nkomiye banange Uganda Lifestyle gwe mukutu gwa YouTube kobera ngo tulawa erango tota budinda wasa Emmanuel Mbera kwa kati kutusako biwetaga okumanya tugeza ko bikusonsulira mu no kutusako ze facts no kulambulira mbozi Shifa oliotya webale kubanga olaba YouTube channel no mwena bali ko mwebale nyo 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 respect buli abera ku YouTube channel no laba stories no banene commentinga no commentinga karugana ku mbozi yo mchala Zari Hassan the boss lady ex-girlfriend wa Diamond Platnumz mchala oyu atambuza akantu wansi wenjuba mera yali mchala wa Semwanga wa ne Kampala ne bawukane Semwanga yali ko mchala wa Starob ne bawukana binji nye bimukwanda ku sala bimalayo babi omchala ono wetongerera yabadde mu konafu na kulusujja mwe celebrities abo nti akoka ne gaka musunya ko bekati bino genda maulira ate mune bantu bamwe uli bafani babwe fetugeza kuti ba reporting libabi bakwata ko yabadde era bwatyo abadde kushitana wageza ko mujanjaba abamba geza ko bisa okubisa laganya ngoma ibanda yagande batagwayo mbo muzimu gwase mwa kwa mulumbi ne gumukuba wansi na ye kadumsabira ngere okuona wabula ti yako myoko najja kubawe kigambe kinene nyenyenyenyo bwekiti ku Diamond yafune Diamond nabugambo alinga akatuliro na atugamba Diamond yo his abanyo luzungu mujja kunzulunira mu Luganda nabugambo alinga akabina tanezali tazanya yuki abantu bayagalana ewano Tanzania Diamond mimi Tanzania tumanye bulungi nyo bayagalana ne bakola omukwano wamanyi ne bazala nabale bakola families ezamanyi omu ali myaka nga abiri mu Diamond obuli ali myaka nga ana mu itano mukyala zali mukazi mukuru juzi ku Valentine's Day wa 14 Feb officially bayawukana mu buvuyo obunje nnyo nnyo zali bwayagambye finally nti Diamond yote yeo muzatu za kantuke. Buli kasera agenda akoza wana akoza wali akoza wana akoza wali. Kakoja takatuza. Alisa kakoja wali wamu. Omwame tuma nye mkwa nye nyaba kazi. Kufuja dadala buli East African country. Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya inamo mchiala. Edabu watu zari ya tugami enti. Tebala wakana lwa miaka. Angawe tajanga tubiongi na mvuka mto. Omchala mkudu wakade wago wisa zari. Yagami tumfuko nubambi ete respecting mfumbo wabwe. Nganobwe nzibo musu seko, akwano na akwano. Buli wiki ngoli omukazi, buli wiki ngoli omukazi, akwasaganya ku nsonga za Diamond. Banobo olwa ya olaya wakana, zari na agenda gage, na janga, tetunani okumanya official, msaja chimu tufu gwa, yandu jatua boyfriend, zomiju wa baje postinga. Atono ye Diamond bambi, olwa vao, ni ye wangu lido mchala Tanasha, omukozi ku Radio EMU e Kenya yo, ila gwa pepea na ye esawa zimu. Wabula mchala zari nobute umuzabwe, javudio kumukutu gwe, na apostika na agamba omusajja ojo katuliro kenyini zali humulako humulako myaka zali jikutwala bannange tankokola ku bintu byamba nyefe bukyabali tatu tujja tukola ki tujja kibagamba oko kyali kuigana lifestyle tubatusizako embozi nozo nozo